أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن، الله أعلم بإيمانهن، فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار، لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن، وآتوهم ما أنفقوا، ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن، ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا، ذلكم حكم الله يحكم بينكم، والله عليم حكيم. بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Matendo kunaga Allah subhanahu wa ta'ala tumwebaza yatunu saba soku sasa kwenye mirembeje yomba kwa nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni kwa baba mkwe ila mkufu mkwe usilamu mkusuka kwebaza ni ya watu mbila mkuja feja thura ya islam media mkutu ya Facebook, YouTube, WhatsApp kwebaza niyo ila mkirotu wa kila choko bituba tukiza asina afe ngendo kubera mu January na 2023 device zwa ya Islamic seminar tubajituba kubiriza mu jumbiro kugi jumbira mina mu season na ila mu ileo January 2024 na mwalero tuli 1-1 ne meja chingundo bitabwingi byogedwa kwa mpango zizi ya uro yetaka kukina mbite kumanga chimanya wa singe ya mungu mwini yetu na fula ya kwa angana nyoku ilanga tufuna hili ya mbuka kusosi badu ilenga batu na mbuka ya mbunji chichi echiliwo chichi echiliwe na masu yinsonge la mwachi tufubio kula tufuna meja chikundo belenga tulamburi ya chichi echiliwo kumichiwe kukira na mkakofu wabio kuhichi ila mungaga kumwa niliza kwa njiku msalamu alaikum wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu tukwa niliza nyo kuthula ya islam media ila tukwe basukuli langa tuwa dobute nujani tukwe langa tumita vimele na mbiga mbiga njibyo gedwa kumsonga izi wade maulile kwa sakuna mafina wa katayiti wa sofia nite haula tukenda soka kuyendeyo tukenda soka kumanya meja chikundu wa muhammad chikundu yaani بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد أما تولي زبرونجي أما تولي السلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يشوف سوكر الدلا نيبزا الله سبحانه وتعالى رفني ما من نجني من كتب نوغ ثريا أو من أبا بقوبري لا بقولي زا من سب الله أيام غروب غرونا ما قبينا قصة سانية يشوف غسابانتو كونسيدر كونكميرو آمين Muhammad Chigundu ye Muhammad Chigundu mutabani wa Ahmad Tamari Makindye yasoma ku ddiini era kyagisoma omutendeke mu by'ekisirikale kusaidia eddiini abamba tugamba nti sheeki naye nze obwasseeka saagala nnyo okubweyita kubanga tetulina nnyo kyamaanyi kyetumanye okugyako kitono ate ekyo kitono kyetugasa nakyo njawukana kwabo abalowooza nti bwayitako omubiraali mumuyitirivu mu kumanya wawangalya muzikiti nakasiro oba wonna wawangalidde n'abakubyayize oluseeka mu kukunavu oba iseeka Madina mu kukunavu oba iseeka Riyadhi mu kukunavu oba Misiri yewalala yonna sigala nga ndaba nga tukyali batulabu liilmu tukyali bayizi abanoonya okumanya kusaidi eyo eyokumanya nayitako mu ssomero era ninakyo ninako ekitonotono ku ddiini ya Allah subhanahu wataala eyobusiraamu kyenjimanyiiko kyovula nti ebiseera ebimu abantu bampita sheeke ku saidi ey'ensi ndi musajja munnamagye omutendeke
mu matendekero ag'ebyesirikale wabweru wa Uganda kubamanya ebyafaayo byange awamu n'ekyo era ndi musajja omutendeke mutendekero ly'ekijasi military academy eri mu Gaddafi ejinja ndi senior officer mu magye wetwogerera kyali ku rank ya major ndi musajja mufumbo akyala nina basatu nina abaana abawulire ddala 11 sofa nasaba Allah subhanahu wataala wabawa kunyongera anyongere abaana balongoofu abajja okugasa ensi eno ate mbeere nga nfuuka ensonga okubanka Allah subhanahu wataala anyingisa nabijjana nabaratumafikati title zinoza zeezo waliyo taita endala kuba wegedde kuwa okusoma ku ddiini fe olusiti waita bashekh nogera kuba meja mu byekisirikale mpozi wetwogerera nze coordinator owa operation wealth creation atwala lubaga north constituency bino byebagamba nti abanadiza abasirikale abanadiza naye nga sofa wetwogerera nze nkyali coordinator wa lubaga north constituency nga tulabye ku titles ezo nazo holdinga twagala nnyo kubeera specific mu titles ezo kubanga kyekiyusirwa kituli wano title y'omusajja omufumbo ogambye olina abakyala basatu omuntu yandiyagadde okumanya abakyala bano bebaliwa agenda butereevu mu nsonga saagala kukooya tisaagala onti ndi musajja mwetoowaze nnyo ate seetiirira naawekyo njala nnyo abazira abatatya nkimanyi nti onetolooza oyakuwunzikira ku mukyala wange omupya wenakawasa emanyiddwa nga Sofia Namutebi era nga amanyiddwa ennyo okusingira ddala nga maama Fiina kikyoyala okumumbuuzaako abantu bandiyagadde okumanya kubanga tuwulira amalowooza ag'enjawulo okumanya nti maama Fiina ono mwasisinkana mutya ku mbeera eyo kubanga tuwulidde amalowooza ga nti ensisinkano yaabwe ngeje batakwataganya mbeera ez'enjawulo ensisinkano yaabwe eyinza okubeera eti amalowooza agamu okugawulira nga gagamba nti baasisinkanako edubaayi before nga kimu tekinaba kubaawo twagala kumanya ensonga mu nsi muno tewali muntu atasisinkanibwa eyandibadde muzibu w'okusisinkana mu bantu eyandibadde pulezidenti wa ggwanga naye emirundi gye musisinkanye sigimanyi na muwendo sigagala sigijjukira ate nga yenamba emu munsi nolwekyo okusinkana Sofia Namutebi eneneba nga isu nene si nene abantu bonna basisinkanwa tuli mu kyalo kimu tuli mu ggwanga limu tuwangalye mu mbeera zezimu nolwekyo kiri eri ggwe bwoba ne interest eri omuntu yenna nze bwoba olina eyakulima okusinkana ombuuliranga ndikuyambako n'omusinkana nolwekyo abalaba okumpi n'abalina ebyayo baba benonyeza bebagamba nti omusisinkana omusanga watasangibwa oyo nze mu busirikale bwange ne mu buwalimu bwange sirina gwe neekana sa kusisinkana naddala nga nina ensonga lwaki musisinkana nolwekyo eyo si isu kubanga oyo omuwala yakulira Makindye nze nzaalibwa Makindye gye nkulidde si kyamagero nnyo okuba nti mulabye mikisa mingi esinama nakufuna kirowoozo nti omuwala oyo nsobola okumuwasa sinna nakirowoozo nti ayinza n'okusiramuka nolwekyo ekyo kya bulijjo abakireeta tesaana kubeera isu atudde ku isu y'obusiraamu yenyini kubanga mu bigambo ebimu efusecrusionyo twagala tukakasa nga kuyinza kikumu kubanga omusemberedde gwasinga okumanya ekigambo kyekirifayina omukyalo ono ddala yasiramuka ekisookera ddala tetukkirizibwa mu mateeka ga busiraamu ekyobuuza ekibuzo kirungi nnyo nze kinakuwaza okulaba nti abantu ababagumyeko mu gyeddiini y'obusiraamu batandika okubuusabuusa obusiraamu bw'abantu abasiraamu abapya abafananga omukyalo ono bana batamanyi ddiini oka ddembe lyabwe kubanga bambi baddiini baba tebagimanyi naye omuntu abugumiziddwako ne bamugamba nti gundi atudde shahada ayogedde ebigambo ebimingiza obusiraamu n'atandika okusindika bu whatsapp n'atandika okusindika obuloboozi n'ayimirira mizikiti egy'enjawulo fe situkkiriza ku oyo shahada ye fe tetuli bamativu mwe bani abatali bamativu nambi waffe sallallahu alaihi wasallam
talina busiraamu bwa muntu yenna bwe yassaako question mark awamu n'okubanga abaayonoona mu bulamu bwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam tebajja kubeerawo ku mirimu gyegine gyaffe kubanga bagezaako okumutta kinene kiwano kitujja okulwaleero ekyenkanakana okutta nabi sallallahu alaihi wasallam baamukuba manyo nebagajjamu nebagamenya amavivi nebagakira nebamuwasa ekyenyi kye bakola ebintu bingi obusiraamu buno tebubeerawo naye awamu n'ekyo muba bakola ebyo bwe yagambanga nti ashhadu an la ilaha illallah wa annaka la rasulullah teyassanga question mark shahada zaabwe awamu n'ebyonoono ebinene byebakolanga naye butya gwe bwofubutuka e madiina nga wayitayooko wamala biraali wamala kakiri notandika okukola question mark kusiramuka kw'abantu abamu nti fe abaawa n'omuzikiti guno fe tetumatidde shahada ya muntu mubaani abantu bewedde obuyinza mbubo bebakkiriza nti oyo musiraamu oyo si musiraamu oyo mukkiriza 90% oyo mukkiriza 20% oyo atodde shahada oyo tatodde shahada atulimbye mpozi bwabanga shahada agitodde ajiwa newaffe wabajogerera ebyo byonna tebirina kakwati na busiraamu nja kukuwayo ebifaananyi byabantu babiri bokkani nga bangi Khalid ibn al-Walid bweoligendako e Makka obuwuzanga ngaotuse Uhud ne bakulaga awali limbo webaziika abazira b'obusiraamu abafu abasinga obungi abaziikwa Uhud olutalo kabula kate nenebu waffe alufiiremu Khalid ibn al-Walid yabatta naye Khalid bwe yasiramuka tewali weyadda mu kunyumya bibuuzi bya Uhud okujjako ng'akinyumya mu ngeri nungi kulaga nti kale waba omusajja wazze olaba omusajja wabadde omugaso ng'asoose kutukosa Hindu bint Utba mukyala wa Abu Sufyan ye yafasilitatinga okutta Hamza tata wa nabbi oyo yafasilitatinga n'agula Wahshi n'amutraininga n'amuwa ebirabo n'amugamba genda otte Hamza Hamza bamanyi busiraamu bamanyi kiki Hamza kyali Hamza afiira Uhud naye Hindu musomeeko ebyafaayo Hamza bamusse nabiki ebyamukulwako nebamumasala nebamutimbako bino nebakola batya Hindu yakola n'enkwe nyingi obusiraamu tebusaasaana yakola enkwe nyingi nabbi wafattibwe yakola enkwe nyingi abasahaba battibwe naye obusiraamu bwe bwawangula Makka nabbi naava e Madiina n'ajja e Makka n'agamba abantu b'omu Makka mwenna mwakola ebintu bingi mugende mbawadde amnesty basonyiye okujjako abantu kkumi si basonyiye abantu kkumi nabbi bataasonyiwa yagamba nti abo mubatte ne bwe banaagenda ne beekwata ku lugoye lwa Kaaba mubajjako ne mubatta Hindu yalimu mukyalo naye abantu basiramuka Hindu yeekwese abasajja bangi basiramuka nabbi amaze okuwangula Makka n'abakyala bangi basiramuka omubaka abakulya arrangement bajje abawe briefing ku busiraamu eno gye bazze abamaze okusiramuka agamba nono olunaku lw'abakyala olwo olunaku lw'abaami abaami bajja olwabwe n'abakyala bajja olwabwe olunaku lw'abakyala bwe lwatuuka abakyala bazze omubaka ababuulira nti bannange musiramusi eno eddiini gye muzzeemu tekola bweti ne bweti tekola shiriki timuddamu okutta abaana bamu abato nga bemwalinga mubatta mujahiriya Hindu agamba nti rabbainahum sigara wakataltahum kubara mubibadiri otugambye tetuddeyo okutta abaana baffe nga bato ye abaana twabalera nga bakyali bato netubakuza bulungi nnyo ne bakula wakataltahum kubara mubibadiri bwe bajja ebadiri nga tukulumbye gye wabattira nabbi naawulira eddoboozi lya Hindu n'agamba nti ahindu oyo Hindu si yayogera Hindu naga nti ya rasulullah zishahada nagitodde dda nabbi naaseka n'atulika awamu n'okuba nga yakulembeza nti sisonyiye Hindu bwe mumusanga mumutte nabbi yata kyasobola kukwata ku Hindu kati nno omusiraamu we Uganda wano ye yandibadde aga nti zisikiriza kusiramuka kwa Hindu olwokuba badde ku wanted nga bamunoonya kyavudde atula shahada ekyo nno kijja kukosa abantu bangi abanene mu nsi muno abaagala okusiramuka batye kyovola abantu kuli kino kimukoze interview nungi obaoli abo abantu banaamanya
nti bwoba osiramuse towuliriza batamanyi towuliriza bagala banonya swaga tewali alina stampu mahmakana nibwanayamba lijuba liriko ejjaliti nibwanakola ejjeri natambulira nadunga agaziwaati mbwe yalina stampu ekubako nti pa shahada eyo ntuufu asiramuse fetukkiriza shahada gyatudde netumutunuulira byagenda okugoberezaako ate netumulungamya ni shahada kubanga omuntu bwasiramuka asobola okukola ensobi asobola n'okukola ebyagala okwefaananyirizaako eri gyabadde bwe twawamba makka olutalo olwaddako lwali lwa hunain abantu be hunain baga nti ola muhammad agutte makka ajja kujja hunain nebateekateeka ejje omubaka naye nakunga nakola ejjeri lyali ddene ejjeri kyasinza okuba eddene mu ntalo nabbi ziyalwanaawo naye omubaka atwala abasirikale abagenda okulwana hunain mwagenderamu abasiraamu abapya bangi kuba basiramukira mu makka awo bali mukubo bagenda abasiraamu abapya bagamba nti ya rasulllah okugenda tugenda okulwana naye eri gye tubadde nga tetunasiramuka bwe tubadde tulwana tubadde n'oguti ogunene nnyo ng'oguti ogwo gwamikisa tusalira wansi saddaaka zaffe ebisolo endiga embuzi eŋŋamiya bwe tumala ne tukuba ebitala byaffe ku muti ogwo ebitala byaffe ne bifuna emikisa era nga bweogenda okulwana ekitala ekyo kirimu amaanyi amakulu nga babiwongera okuwonga okuwongera busamize twawongeranga ebitala byaffe n'olwekyo tugamba kiya rasulllah ijal lana that anwat naffe tukusaba otufunire ekiwongero kama lahum that anwat kubanga betugenda okulwanyisa balina ekiwongero kubawongera ebyokulwanyisa byabwe yali shiriki wasi shiriki basiraamu bapya balina muhammad sallallahu alaihi wasallam bongedde ekigambo kikyamu ku tawhid omubaka yaga nti allahu akbar abange mwagala kubeera nga abantu bamusa nedda fetetukola bwetty abasiraamu tiyabagamba nti mukafuwadde muvuddemu tiyaga nti bano obusiraamu bwabwe nedda bundi abubakari bano sibasi fuwa naabefuula abamanyi okusinga omubaka era abefuula nti ediini eno kontro yaffe fe akakundi kaffe eyo entegeera yekijegajega yetulina yetussa mu community nasalullah alafwa walafiya n'olwekyo omusiraamu ompi ono tumusuubira okwogerayo ekigambo ekitakwatagana nanjogera yaffe tumusuubira okukolayo ekikolwa naye omulimu gwaffe kiki kuvuga nti nedda fene waffe gyozze obusiraamu bweyingiddemu bugamba buti bugamba buti bugamba buti kakati ku nsonga eyo abamu ku bigambo ebimu ebiyitinganye nti abamu baka bakkiriza nti busiraamu tosobola kubeera nga obugoba muntu yenna wabula nga abalina okweraliikirira oba nga bagamba atleast mukyalo oyo yandifulumizayo statement nebwereero oba nezibalaini bbiri akakase nti first of all entebe yagivuddeko gyabadde akola nikirala nti tagenda kuddamu kwengejinga mu bintu ebyo byabadde akola tayibu kibuzo kirungi kyobuuziza kati neetiba condition okugaana shahada ye shahada kisooka netugiresiivinga nti omukyala asiramuse then netumusemberera netuwugira naye nabeera mukwano gwaffe ntimuwerekaminga then netumugamba nti twagala kukuyambako challenge ki gyolina oluvanyuma lwokusiramukaku yina akubuulira challenge gyenna yeeno challenge gyenna yeeno yabaffe nzekennyini emuto za shahada sheikh mahmud kibaati eyaddamu okumuwuliramu shahada omulundi omulala ogwasembayo mwatutuukirirako ddi ani yatutuukira natubuuza nti bivuddewa toyinza kumanya bivuddewa oli abuuka bugusa bu ensi emuwulire njagala bantende ntiseeka gundi eyasomera ejindi ali bruneyi amukubye bajja kukutenda mu butenzi katono allah kunkomerera kuvunaane oluvanyuma yinza okuva ne munsinga okukakkanye omuwula tebasooka kumanya yetusoma namanya ekikkirizibwa namanya ekitakkirizibwa namanya shahada kiki shahada omulimu gwayo kugjawo byonna ebikontana nayo obusiraamu si bulokole mbwomuntu bwasiramuka nga tumuleeta enakasiro oba kubiryamu street oba ku old kampala oba ekibuli ng'ayimirira mu maaso gaffe abange haleluya emme nalina enkoko nenjibba emme nakwata embuzi ebisibya mu busiraamu
tulete yesu habi ya sinamu kanaji nga kwata ganyi nama sana mbuati kumutwe ajia kumba nago nago kumba wa sinamu gasa ya lukatula shahada tulete liyo mtu ya sinamu kanabilanga ati aaa mkumanyi wadu sinza masanamu soko deyo ugande etele kubadu katuna nukatunda banamo nabo geze bintu bino tewali yatuki ya mwaroyo omukazoyo tewali yatuki ya zi Muhammad Kigundu nambuza wala wogeza hawa nafsi ndowo zambi buchayi wabaina na kwagala kulia maswaga inseba tende ndi wogela nyo nebila yifanina kongebio ama mcharoyo aba radio beat bamukubira simu ne bamubuza nayogera nabo nabakakasa kye bakakasa aba radio pal aba radio bilal ku program ye sunday zimuku sunday zi radio bilal bamukubira simu ne bamubuza byombuza nabakakasa aba tv salam tv muslimu kyali woni Uganda bamukyaza ku program yabwe emu ku program zawe za dawa nibamubuza ebuzo ku rutimbe nabakakasa kati gwe gwani mbu bamulete mu muziki tigu mbunawo yokoma kiri omuwala ono yangamba ne Meja Kigundu presha eno bano gye banteekako abatakkiriza mbu nasiramusi nasiramukidde bo oba nasiramukidde Allah n'omwoyo gwange kati bintabudde ne munda nti tewasiramukidde bali gwe wasiramukidde mwoyo gwo nagamba bwe mba nasiramukidde mwoyo gwange kiki ekindeebukanya mutandika okuliriita wano nawali bannange mukkirize ddala tinasiramusi kiki ekindeebukanya nawuliddeyo omuwalimu omu yasindise ka WhatsApp mufe okumatira twagala omukyalo oyo si ku lediyo ajje mufe ajje atukakase mubaani bujulizi ki omwina mbu ajje mumwe abakakase Muhammad sallallahu alaihi wasallam basahaba be bamugamba nga tigundi yasiramusi nga tagamba nti ajja nkakase abasiramu kalangiranga mumaaso ge nakkiriza obusiramu bwabwe abamu mubo basiramukanga balabye sente nti agaba embuzi nge Hunain yagabira abasiramu abapya Hunain bwe baddanga yina embuzi zaabwe abange muhammadi agaba ne bajja muhammadi nange nsiramusi ndi mumwe embuzi tiyabuusabuusa busiramu bwabwe ebigambo ebitingana biraga nti ono position gyabaddemu kyasobola kumala kagamba nti nsiramuse ngaabantu kubanga abantu bangi babadde akolako bantu bangi babaagala atlast wabe official announcement ebeire nga ebuna tobanga press conference nti kino kikwekiti ekyo Allah yakigamba nti akole press conference mbuuza kibuuzo tetuyinza kukola mbu bano baagala mbu bali baagala mbabomuzikiti gundi baagala oba gundi ayagala ekyo Allah yakigamba nti bweoba obadde Omar bin Khattab oba obadde Hamza oba obadde Khalid bin Walid oba obadde Abu Sufyan muyita press conference seka gundi omuzikiti gwe gundi amiri wegiri yabeere wali mbu awulire mugwe tetukulya ku bintu byabantu abalina amasuwaga ge baagala neva bwayogera shahada nagitoola muzikiti ekibuli amaze okwana musinga gwakibulidde mulimu gwo kutegeeza abantu nti oli musiraamu fe musiraamu bweba omusajja nga muyita pawulo nga mbadde mulaba nga bulijjo pawulo mbanziza okusala nakasonga nokulaba pawulo nga ali mulayini asaala si ku bandulu tuwalalaya pawulo guno azze mulayini nefa ngamba nti allahu akbar allah alungamiza omusajja ono musiraamu naffe kakati niye abanoonya amaswaga neobutamanya nokwagala okukuma akuma babe n'obukundikundi bwabwe bwebatadde mu nkwawamu bwebakulembera bwebogera ebigambo byekijiganga ebyo mu press conference eyo gundi nidhamu tabushiri system yakirokole obusiraamu tebuyina nkula yakirokole oli ddembe lye yayogedde ku radio zeyogedde yayogedde ku tv zeyogedde ajja kubyogera mu programu ze yabadde ku radio simba mbenguli nayogera kati mbu banabaana abalala baagala mbuayite press conference mbw abayite mbunaba boogere mbalyoke bakkirize mpozi kambagumye temuba bairalikivu abaagala ekyo omuwala ono Safiya yasiramuse busiraamu bwe era yasiramukidde mwoyo gwe obusiraamu obubwogwo buliko condition ez'okumala okulayira n'okuleeta buli kimu mbugwe okirabe mbwakwe ebikkulire bwati obutiya buyingidde naye naawe allah akusaasire akusobozese oleeteyo omunene asiramuse ng'okusiraamu kwe kwogerwako eggwanga lyonna
okusomozebwa ki kwemusanze oba kwosanze mumbeera eno? Okusomooza kwensanze nfunye okutya nti abantu bangi abanene abanjagadde okusiramuka bajja kusanga okutiisibwatiisibwa n'okuvumwa kw'abajegajega abajega abambala ekkanzu n'enkofiira nga balowoozesa abantu nti eddiini y'obusiraamu yeekanasa omusiraamu mpya, nga balowoozesa abantu nti aa omunene nnyo tasiramuka, oba okusiramuka kw'omunene nnyo alina kuyisiramukirako kondishoni zaabwe. Ekyo nkitidde nnyo. Omukyalo ono bwasiramuka twasuubira nti abalokole bajja muvuma era bamuvumye, twasuubira nti abasamize bajja kumuvuma era bamuvumye, twasuubira nti abamu mikwano gye babadde nabo mubwaserebu bwabwe bajja kiraba bubi bajja muvuma era bakikoze. Tetwabala abasiraamu bajega batamanyi busiraamu, tetwabala bakyawa kigundu. Waliwo omusiraamu ng'akyawa kigundu ng'omuntu ona fitanizine eziriwo kati naalaba niwe oba okoze ekirungi ng'ajja kivuma, si kulwambu abantu bakemebwa ne bagamba nti olwayo omusajja akoze. Eyo challenge weri era omukyalo yagamba nzikiriza abalokole banvume, nzikiriza abalogo banvume, naye kinnumye nnyo bye mbadde nsuubira okunnyaniriza okulaba nga banvuma. Waliwo abalowooza nga omukazi yasiramuka ku lunaku luli olwa nneka, bwe batyo balowooza, balowooza bwe batyo. Mulimu abalowooza nti ne ku olwo omukazi oyo namufuna ne bamumpa. Fasalu ahla dhikiri, kyamukisa mubi nti abamu ku bawalimu aboogera bino enamba kontakiti zange baziina naye tewali yali ankubidde ku ssimu, bapavaalireyo bbali era ng'omutetezi waabeera. Okusomooza kwoyogeddeko nti okusomooza kuli luddawa, tetwamanya nti ate waliyo abasiraamu abajja okubatakinga omuntu afaananganako ng'ono. Abasiraamu bangi bavumye, abasiraamu bangi bavumye bavudde, abamu bawa n'ensonga ntutya mbu ayinza okuba nga asiraamu se akole hijja. Eyo hijja eyo n'ensonga yeekwasibwa ntidde ayinza okuba agenda kusiraamuka asaale ate nga ffe tubajje twagala asaale ntidde ayinza okusiraamuka n'awa zaka ate nga mbadde saagala awe zaka ntidde engeri kigundu gyali mu Firdausi omukazi ayinza okugenderaawo emakka kumakka kabayo obuzeezeze buli wano waffe ogwo muzikiti gwaffe yagusaaliramu oyo gundi kigundu tasaalira muzikiti gwaffe. Ebyo byammwe eyo entegeera enkomeka eyo ey'ekijega ekyakuza busiraamu ebeera mu bugurupu obutajja kukula era obuzisa obusira obuwa ekifaananyi ekibi mu basiraamu, omuzikiti gwaffe oyo tagusaaliramu, oyo wasi waffe, oyo si waffe, oyinayo omuntu gwe watonda takola hijja. Nkwashuwalinga biidhinillahi subhanahu wataala shahada nga byegitudde empagi z'obusiraamu ezi emeka ettaano omuliki ajja gikola biidhinillah era allah nga tuwadde obulamu ajja kusooka umra umura bwe nebekutuse walillahi alhamdu walman nga allah akyamuwadde obulamu ajja kukola hajji. Kati mulimu abajega abakugana nti aa ffe ekizibu kyaffe yasiraamu se tetugaana naye ayinza okuddayo naabuvaamu bwabanga musiraamu wa bulijjo yakyogedde I don't care muyamba ne musomesa naye naawe ayiseeko e madiina, naawe amazeeko biraali, naawe agenzeeko e yemeni weerabidde nti abantu basiramukira mu maaso ga nabi sallallahu alaihi wasallam ne bartadda? Ekyo kyamugana kusiramula balala nabbi era kuyaga nti abu sufiyaani liyindako okusiramuka kubanga oyinza okubuvaamu. Ekyo era wekisanga mu taarikhi mulimu abasiramuka ne babuvaamu nga nabbi shahada bakitudde mu maaso ga nabbi ne baddamu ne bakomawo ntukumyo mu ddiini ne baddamu ne bavaamu. Mulimu abasiramuka nga shahada bakitudde na nabbi n'abawano wa sekuritari ne bawandiika obubaka nga abdallah mubyafaayo genda okisange naddamu n'alitadda. Kati lwaki sofiya namutebyowawana juusi si sahabiya si tabiiya si tabii tabiiya lwaki akulubbya omutwe muasiramu se katono oluvanyuma ajja kuddamu abuveemu? Kiyina kwogera oba nabasiraamu batambula ku lugudo ku street ate nanabo gwe omulimu gwe gwe muwalimu mufedde okwambala ekkanzu n'olwooza nti ye isu nonyereketa wenna oyo mugambye nti aa
Allah yalungamya ebyo wanavamu ebisi byaffe ebyo webiri abantu bayingiranga nebavamu ddayo owulire abantu nti omubaka bwe yafa sallallahu alaihi wasallam ezimu ku ntalo ezimu ku challenge Abubakar Siddiq ziyasanga urubu ridda entalo ezokulwanyisa bakuziki abavudde musa nobuvamu abavamu balitebasoka kubeera basahaba kati olikuona olejjula otawanya ensi nze ntwala kino kyagambye nti siramuse oba nabuvaamu eisagala kumanya ekirala bamu bagamba nti omukyalo oyo alina amasabo era musamize nawulidde WhatsApp muganda wange Sheikh Milad Karuma olwokuba yagifunyiza WhatsApp nasansa tikirina mutawana okugera erinnya lye bangi mwagifunye ngaayogera ku mukyalo oyo era nga yakakasa nti omukyala oyo alabika okusinza ku byawulidde mumawulire omukyala si musiraamu amasabo lwaki tiyagala esinaotya Milad Karuma nkuteerawo esente bwoba ovudde Brunei nemotoka weeri yange namafuta mwegali nja kukuvuga ontwale ku masabo ge ntwala ku sabo limu ndiriiryo ya Sofia Namutebi wagambye abantu ekigambo kiyitinganye nnyo nogamba abantu Milad Karuma nogamba nti ebirango kyabiwulira Sofia Namutebi alanga nti munje ku maredio jangu nakuwulidde omulimu gw'omuwalimu yenna bwaddanga ddala muwalimu omuwala oli waali mwannyinamwe nibobagwe genda omutukeko omuge nti ha kino ndo kyokoze baba kibuzeemu omusiraamu akikola bwati nize isu njimanyi isu kigundu alina purobulemu ekigundu ngaatakinga kigundu walikinjaga okukolako ekirala Sheikh Milad Karuma bambi anakuwaza kubanga mwana wa mukwano gwange Sheikh Karuma okuva ebutambala yasomye aya egamba nti surat mumtahina aya ya 10 nti ya ayuha allazina amanu idha jaakum almuminatu muhajirat famtahinuhunna abanga abakkiriza abakazi bwe bajjanga nga babalimbalimba nti basiramuse nga babalimbalimba nti basiramuse nga babalimbalimba nti basiramuse famtahinuhunna munnamadina omukugu muhadisi za nabi sallallahu alaihi wasallam saabakugu mukuvunula kulani Sheikh Milad Karuma tuleetera etafsiri y'omuntu wadde omu kubafunuza ab'olujjulungu abamanyi bebabuusabuusa ngafunwa aya eyo nti idha jaakum almuminaatu muhajirat nti nga bazze abakazi nga babalimbalimba nti basiramuse njakulaga ekizibu kyetulina era nsaasidde omusiraamu atuula mu kidaala n'asoma ku bantu abanoonya eswaga mu ddiini isu eguddewo kanjogere bampulire namulumbye nalumbye meja namufumye namukubye yakuvumye ki oli mukulaamu bya Allah byozanyiramu zekigundu sina kyepima ku kulaani idha jaakum almuminaatu muhajirat nga bazze babalimbalimba Allah yayita ba Sofia bano Namutebi muminaati mu advance muminaati kitegeeza ki omukazi omukkiriza abakazi bava emakka bajja emadiina waliwo endagaano ya hudaibiya ngegaana asiramusi bwava emakka emugaana okujjawa emadiina awaliwo biwanvu nnyo bali endagaano bagimenya abakazi bava emakka bajja emadiina basahaba abalala ba gurupu y'abakazi eze emadiina bakubagana empawa abamu bagamba nti abakazi bano nno balabika baduse ku babba baabwe ab'emakka kabalala ti balabika makka ebatamye bagala kuddawa madiina kabala bananga oba basiramuse mumanyi mutya kabala ni bani bwebandi nga basiramuse mulabe mutya betubawuwa bakubaganya birowoozo information etukibwa nabi sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wataala kulwa obukulu bwensonga asindika Jibrilu alaihi salaamu asalawo eggoye eno aya no bagivunudde nakasero era nga baga nti bwebujulizi obugamba nti Sofia si musiraamu Allahu almustaan bananga amazima tegamanyibwa mukifo wegogereddwa waliwo anoonya amazima nti kangende nakasiro kyempulidde gemazima amazima sigamanyibwa wegogeredde kifo ki amazima gamanyibwa nabutuufu bwakuba nti mazima emakka ku haramu emakka waliwo okwobulimba nga abantu basasanyizawo obulimba
nabbi nga aleeta amazima nga bali basasanyizawo obulimba bewamulema naddawa e Madiina. Bwe bajja abakyala bano, Allah n'agamba nti abange mu abakkiriza abakyala bwe babanga babajjidde abakkiriza almuminaatu, abakyala abakkiriza bwe babajjira nga basenguse kuva Makka bazze Madiina, mulina wasiwasi emitima gyammwe. Abakyala bano bajjize ku kibannange, abamu balowooza nti badduse ku basajja, abalala balowooza nti bagala kubeera bubizi Madiina Makka tibakyajagala, abalala bagana endo ze basiraamu. Famtahinuhunna, seeka yenna omwesimbu genda mu tafsiri ez'enjawulo, Ibn Kathir zonna ez'enjawulo. Omu ku bavuunuzi nabadde mutunuulira yagambye nti famtahinuhunna fasmaa minhunna shahada, Allah atugamba nti mubawulire muki shahada. Fain alimtumuhunna muminati kasitamu naabawuliramu shahada nti basiramu se fala tarjiuhunna ila lkuffar, tembagoba kuddayo. Bano kyebakola bamiradi karuma nebanaabo waliwo gwebagambye yabadde kuwuliramu ali mukanzu musajja wattu seeka yawasiza omushiriku wala tankihu lmushirikati hatta yuminna, kati ye simusaasira naye saasira bana batudde kuwuliramu wansi waki abamuwuliriza ye simusaasira kuba ayina ekigendererwa ky ayina mission ye muleka akola emission ye naye saasira bana batudde wansi abagenda. Abakyala abaava e Makka ne bajja e Madiina kasita abasahaba babawuliramu shahada ekiggwa. Kakati miradi karuma yagambye sikwenyanukula naye omanyi nti yasaasanyiza ala balikirire kubatawanya, lwaki wamuwasiza mangu ddala muna Madiina? Omukugu muhadisi zanabbi sabakenkufu mu ilimu mpowa obujulizi obumpa ekiseera ekimanyiddwa nti wayitawo omwezi bwe guti oba wiikisi bwe ziti oba emyaka bwe giti omukyala gakkiriza obusiraamu okumuwowa. Nze nno obujulizi bwe nnina, nze omufunda wa ilimu. Abakazi bano bwe baava e Makka ne bajja e Madiina basahaba bwe babawuliramu shahada buli omu n'anoonyamu gwayagala. Awo there and then Allah yabassaako condition emu nti walaisa alaikum junaha, temwina mutawaana gonna antankihuhunna, okuwowa abakyala abo idha ataituhunna ujurahunna kasita mubawa amahale gaabwe. Siyakutwala butwazi nti ati afudde Makka kantwale butwazi kasita mubawa amahale gaabwe. Nze Sofia wabanga shahada yagitoola naagiddemu n'ogwokubiri n'okumumpa bamumpadde amahale ge gayagala ga miliyoni z'ettaano nengajjo nengamuwa zeninawo enda nazimmanye nezimu oluvannyuma. Ekiŋŋaana okumuwoowa kiki? Ekizibu kyonange kumuwoowa oba ekizibu kyokuba nti si musiraamu? Nolwekyo tewali kigaana muntu kazi yenna kusiraamu kani bamuwoowerawo theyanithen. Weerabidde sebusaba kankufu mukumanya ne banno nga bemuli abakugunye mu ddiini eno temumanyiiyo basahaba abaayagala okuwasa abakazi omukazi naga nti nze okumpasa omala kutuula shahada? Omusajja nagamba kyekyo nti kyekyo. Omusajja natuula shahada nagamba batuwowe basulanga tebasulanga. Nolwekyo ebintu mubijjeemu obukyayi, ebintu mubijjeemu eswaga, bajja kuwaana nnyo ogwomulembe guyitewo Allah akuvunaane n'abantu bobuziza byonna osayinga obyetise yawomu nikiyama. Nolwekyo nsuubira nti okujjaku ngaine kyakyoala okumbuuza nga tumaliriza challenges tuzirabye solutions kizo zogerezaako ku coming challenges zino okusookera ddala nakino kankyogere omukyalo ono taata we Paulo Mukalazi ne maama we abekyaggwe baali bakugu mu kutabula eddagala egganda. Oluvannyuma omuwala ono naye naliyiga naalitundiranga ekatwe emabega wa Greenland Bank eddagala egganda habo. Oluvannyuma lw'ekiseera munamukyaza nayongera okubinyonyola, oluvannyuma lw'ekiseera abasawo abannansi abo omuli n'abasamizi n'abaki bakola ebintu bingi nnyo bafuna challenges ne bagaa tufuna omukulembeze atukulembere ne balaba omukazi ayina enkolagana ennungi ne gavumenti ali strong w'amaanyi nabafuula omukulembeze waabwe. Wayitawo ekiseera bagenda okumulaba nga talina mayembe tasamira ne bagaa nti tuyinza kukkiriza omusawo atalina masabo atalina mayembe atasamira
ate atukulembere abasawo bakuŋŋana ne bamugoba mugende mukebera mumawulirene bamugoba naye ngaomukazi atenaba kusiramuka ayagala kussaawo wujuduha okubeerawo enti nange kwendi nawandisa ekibiina kye naddamu neyirangira ti nange nekibiina kyange kyaliwo naye nga mukazi wa ddagala ganda kyova olaba nti nzibwe yasiramuse nemugamba mbuulira byokola nambuulira nga beddagala eryokunywa olubuto erireeta enkwaso enkwaso gimanyi alimiddwa okuzaala enkwaso nafu nalinywa bwalinywa omukazi nebigaana ngaomi musajja anywa ensobi gye bakola abasawo ababamu kuluyita luzaalo tagaba luzaalo abantu babuulya ekituufu nti olaba eddagala eryenkwaso omusajja amanyiga ekisajja gakeeye genda omya eddagala omukazi alina ebimulamu byabakazi genda omya eddagala ekyo nemuga nti kina mutawaana genda nabyo mumaaso eryo ligabira abantu balinywe eribaawoko obukwakkulizo n'ebikyamu tujja kulikugaana etunaga tulitegedde amba omugamba nti eddagala erikkirizibwa talikozesa nga ganda nga ne ohod bannaffe gye basomera emadiina liri ohulyawo ku limbo zaffe nemadiina weriri neweruwaharamu weri eddagala egganda eryekinnansi weriri ekyo sisobola kukikola mbunsanyuse abantu fulani wabillahi taufiik nasalu llah alafuwa walafiya nga tumaliriza sapoti ki gye wandyetaaze oba mukyalinzimuzofe kakati sapoti gye neetaaga yabakyala abasiraamu bakole omukwano ku mukyalo ono mukyala munaabwe bamukyalire bamusomese naye sinsomesa eyo eyettumbiizi ayina ensomesa eyettumbiizi totawaana fi ddiini yaffe tusomesa mpola la ikiraha fi ddiini yagazisa nekkuba erisooka wa amuru ahlaka bissala wastabir alaiha yagazisa buulirira buulirira okussa mu nkola kwoli okulungamya kwa allah subhanahu wataala omukyala ye ayina ettumbiizi nti kufoosinga tatawaana omwami afoosinga aboggula mulimu abalowooza mbu sofiya wasiramuka mbube bagenda okuyingira omuliro abo nabalabye kakati baba kakati banange ngaalowoozesa ensi mbu omukyalo ni watula shahada mbu ye miraadu kaluuma ne banne be bagenda beokuyingira omuliro nawuliddeyo abalala bayomba kati nze sikkiza shahada naye nga bamamba abakozesi basiraamu ngaoli seeka maama wo tanamukola ku ddaawa asiramuke naye ayomba tono lwaki agamba mbu omusiraamu okulamira kwe nina bantu ku tya allah subhanahu wataala ku myezi abasiraamu bane daawa one daawa one okowoola namba emu mu ddiini yaffe kowoola ba pawulo ba steven ba jackson kufuuka ba muhammad kufuuka ba abdullah daawa eyookubirife gye twafuulamu gwe mulamu omukulu eyookuteega abantu mizikiti tubatwongere okubabangula okuyiga eno tuginafuya abatere basiraamu tulowooza nti bavuma buvumwa abanene mu nsi ba purezidenti ba prime minisita bakabaka ffe tulowoozesa abantu balina kuvumwa buvumwa naye muhammad sallallahu alaihi wasallam saaba daawa saaba koowooze abanene yakowoola nga bakowoole n'olulumi olulungi nga bayita ebikiba byabwe ensi byebayitanga nga bawandikira amabaluwa avim rom ani ani singa muhammad wali sallallahu alaihi wasallam yandiwandikidde president museveni ebaluwa mu njogera ennungi muddoboozi eddungi era nga mwita his oyo excellency nga mwita okusiramuka singa waali yandiwandikidde kabaka owaffe aliwo olwaleero ne bakabaka bano bonna abalala baliwo ngaabayita okujja okuyingira eddiini y'obusiraamu naye bana bashababu abavubuka abato abaagala hamas n'abaagala ensi okubatenda nti ayogedde nnyo eyoiseeka wakitala nnyo abaagala okulya eswaga mu ddiini y'obusiraamu abo bakotogedde kinene nnyo n'okukyayisa n'okubejjisa abantu okuba nti bayingira mu ddiini ya allah subhanahu wataala ne balowoozesa abantu nti daawa kuteega abantu mu muzikiti naye nga ebigendererwa ebimu mukusomesa okwa baadiya ebiseera ebimu wanayinza okulaga daawa naye nga swaga wanayinza okulaga daawa naye nga tegese sente zigenda okukasukibwa ngenda kusomesa gindi olina alinya kaboda ngenda kusomesa gindi afunewo ebiri si kibi naye niya erongooke nabatedi basiraamu bakowod bangi bagala okusiramuka sofa yaba yasiramuse sofa abantu basatu basiramukidde kukusiramuka kwe dolekyo bangi bakyasobola okusiramuka ne mu famire mulimu abegombye obusiraamu naye banafuna challenji nga zino kijja kubanga kyakusalira kinene nasalu llah alafuwa walafiya omukyalo ono abadde atwala abantu emakka buli mwaka ngaakikola si musiraamu abadde
agudi amataka na saki ne basaka emizikiti abadde arenovating emizikiti abadde ayambako abasiraamu bayina omuzikiti ngaekyapa kibalimu okufuna wabanga badde abikola nga si nga ye Silvia kati butya bwata abikole nga ye Sofia walasir ina linsana lafi khusir illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasau bilhaqi wa tawasau bilsabr wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Na mwote wadde nimeja kigundu bigambi mubiwulidde era tewali kyamu kyenyongerezaako era nga nange mbasibula mbagamba nti tujumbire semina yaffe eya Thuraiya ngaennaku z'omwezi 2-3 Januari ku MUPS masikiri nu tutandika lweggulo sawa 11 mpaka sana inshaallah. N'ebigambo ebyo tubibaza nnyo era mbasibula nga bagamba nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.